Okusaala Eid ku Masjid Siddiki mu Kisenyi kukulembeddwa mu ambasada wa Sudan Dr. Rashid Yahya Semudu. Okusinzira ku Dr. Rashid Yahya Semudu, Nabi Ibrahim yatandikira ku kitaawe okuyigiriza eddiini newankubadde nga tebaali bakkiriza, yakola kinene okubapereereza okuyingira eddiini. Uzenga gwe kiki kye tuyiga oba gwe kiki wali oyize mu kwewaayo kwa Nabi Ibrahim alayhi salam. Ekyafaayo ekikusomerwa buli mwaka buli Idi bwetuuka ne kikujjukizibwa, njagala weebuuze gwe era nga ky'ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero buli omu. Dr. Semudu akubiriza abakkiriza okujjumbira okusaddaaka nga bagoberera okuyigirizibwa kwa Nabi Ibrahim eyali agenda okusaddaaka omwana we, kyokka Katonda n'amusiza endiga nga kyandibadde kirungi abantu okusala ebisolo kubanga bandibadde basala baana baabwe. Bwabanga Ibrahim alayhi salam yeewaayo ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, nawe weweeyo ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwabanga Ibrahim alayhi salam yeewaayo ku lw'eddiini ye, nawe weweeyo ku lw'eddiini yo. Yeewaayo ku lw'abantu be, nawe weweeyo ku lw'abantu bo, weweeyo ku lwa famire yo, weweeyo ku lw'ensi yo, obeere muntu wa mugaso buli wonna w'obooli. Ono era asiimye Pulezidenti Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okussaako omukono ku tteeka ly'ebisiyaga newankubadde nga waliwo okusoomoozebwa kungi, bw'atyo n'akunga bannaddiini okuba abanywevu nga babuulira abantu obukyamu obuli mu bisiyaga. Okusalawo okw'omukulembeze w'eggwanga njagala okumwebaza mu ngeri ey'ensusso, okubeera nti teyatiitidde, teyalaze kutiitira kwonna. Kukutiisatiisa okumaze ebbanga nga kuva mu nsonda zonna ne mu nsi yonna, nga balaga nti singa Uganda egezaako neeyisa etteeka ly'ebisiyaga nti tugenda kufuna obuzibu era bagenda tukutulako obuyambi. Semudu akooda abazadde okubeera abasaale mu kulwanyisa ebisiyaga bino mu baana. Abazadde mutandikire maka gammwe, abaana bammwe, abaana babeera awaka. Ebintu ebyo nga babiyigira ku masimu naye nga abazadde bagalaba, tebasobola nakebera masimu g'abaana, abamu ne babiraba ne baseka. Oluvannyuma agenze ebwerenga mu maka ge gy'asalidde ente ssaako embuzi n'agabira abantu okusobola okubasanyusa ku Idi eno. Swalle li rabbika wanhar, sala ku lwa Katondawo era osale n'ebisolo ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kale olunaku nga luno olwa Idi ey'okusala ennyama, sunna eno tugikubiriza abantu bonna ababa balina obusobozi okugitambuliramu. Mubaweereddwa ennyama mubaddemu abasiraamu n'abatali, abasirikale ba poliisi n'abalala. Bano beebazizza ambasada olw'omutima. Ffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okugikaatiriza yatuuka n'okugamba nti omuntu yenna azze wano naffe okusaala ng'alina obusobozi obusala naye nga tagenda kusala, fala yaqrabu musallana, yandi badde tajja wano kusala naffe. Ngala okwebaza ambasada ow'omutima omulungi gwatulaze n'otwagaliza olunaku olulungi, naffe twagala mukulisa ku lunaku luno. Ono neighbor ate tubeera naye kola fitness ensonga z'omupiira. Ndi musiraamu naye nyongera okwebaza ambasada Semujju olw'omutima omulungi gwatulaze. Tusamba naye akapiira ate tuli ba mukyalo naye. Ambasada wa Uganda e Malaysia, Sheikh Abdul Nur Bomba, akubiriza abayisiraamu okulembeza Katonda mu buli kye bakola kubanga kye kisobola okubayamba. Abyogeredde ku kusaala ku masjidi, abyogeredde mu kusaala Idi ya Dhuha ku masjidi Yusuf Bakuba ekisaasi, n'akubiriza buli muyisiraamu okusanyusa abeewuwe ng'abaliisa bulungi okujjawo enjawukana ku lunaku lwa Idi. Eyali omubaka w'e Kawempe North Alhaji Latif Sebagala yeebazizza gavumenti mu paalamenti okusoosowaza enkola ya Islamic Banking gy'agamba nti egenda kuyamba abasiraamu n'abatali. Yakoze omulimu munene nnyo n'abaka paalamenti okulaba nti nongoosereza zonna ze baakoze olunaku ne zebateekateeka okubeera nga batereeza baazikolera ddala bulungi nnyo okulaba nti banks ez'enjawulo bazitandika okukola nga bannayuganda bafuna obwenkanya, si byagamba nti ekola akamyu n'akuwa ente oba n'obwana bwazo. Alambuludde ku bukulu bw'okusaddaaka n'okugaba ku lunaku lwa Idi nga luno, kyagamba nti kirimu empeera. Luno lwa Idi aguha lunaku wakulu nnyo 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 nnene y'okusiraamu era njagala okukubiriza bannayuganda n'abasiraamu bonna mu nsi yonna
kwongera okuteeka amaanyi mu nnaku kubanga bamu akafaanani senga nabi Ibrahimu ya Allah ekiragokiyamu ekyokusala omwana we Ismaili senga bwe yasala kyandiba kitegeeza nti buli yidi oyina omuntu omwana gw'ogenda okusala. Yoku muzikiti gwa Lusige mu Kisenyi Mmengo naye okusaala Idi kutambuliziddwa ku mbeera ya kukubiriza abantu kusaddaaka bisolo. Wa Ali radiyallahu anhu bano batubulidde obukulu obuli mu kusala ebisolo. Tusanyuke nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yatukubiriza twewale ebifo ebikyamu ekyokubiri olunaku olwaleero tukyalire ku bannaffe abooluganda bazadde baffe.